Omusajja omu yagenda n'agamba tujja kiwulira. Kati wayiseewo emyaka ebiri. Naye mu kyo Chaika yalinga mulanzi ng'alina obubaka obumu bw'asindika. Bannayuganda abamu ne batabuwa makulu. Ndowooza olwaleero batandise obuwa amakulu. Ekiriwo essaawa za kati keekeediimu k'abasuubuzi. Kyokka te mwanattu ekisinga okwasa ennaku nti ate ffe abalala we are comfortable. Tugamba aa ezo nsonga z'abasuubuzi babimale ebyabwe. Ng'abasuubuzi bagaddewo amaduuka gaabwe, bagaddewo bizinensi zaabwe. Ffe ate aba mobile money it's okay okuggulawo ne tukola. Ffe abali mu byentambula, akina nvuga boda boda, akina nvuga taxi, akina ndi conductor, ffe it's okay, we have to work. Era nulaba amalowooza agafubutuseeyo nga geemulugunya mu bavuzi ba taxi n'aba boda boda, ngamba ah bitunyizeemu bano tetulina be tuvuga, bano bali mu kwekalakaasa. Olwaleero abasomesa they are comfortable ate nga be basinga okuyisibwa obubi ennyo naddala abali mu masomero ga gavumenti. Abasawo they are comfortable. Abakozi bano baakina nkola mu KCCA, bano baakina tuli mu mafactory abakolera 3,000 nga babanja n'emyezi 8 nabo basirise. Abonfuna oba ntegeera bulungi nti singa level zaffe za civic education zibadde waggulu nnyo, nabagamba nti ekonomi ebyenfuna bisobola okukyusa eggwanga lino. Nanayuganda ne tubagamba nti gwe munnayuganda olwaleero yeezalawa eyeraba nga atasobola gwabeezaawo jeno Museveni ne famire ye, gwabeezaawo baminisita bano n'ababaka ba paalamenti, gwabeezaawo abakozi ba gavumenti, gwe gwatambuza ekigere, gwagula kilo ya sukaali ku 15, gwagula liita y'amafuta ku sheero n'ogigula 1,500, gwabeezaawo bali, gwe gwe babinika buli kika kya musolo gwabeezaawo bali. Eno olwaleero nandibadde nsuubira nti kano akeediimu k'abasuubuzi ke balimu essaawa za kati yadde weewaawo kalimu bannakigwanyiza abamu bo abaagala okugenda basisinkana General Museveni, bwe baba musisinkana olwo kiba kiwedde, kiba kiwedde. Kino kandibadde akabonero ak'enkukunala nti enkyukakyuka esobola okujja without even going to streets. Tulalera abalina emmundu bali kwegayirira abasuubuzi muggulewo amaduuka kubanga essente ze tugenda okwewa zi service award tetulina we tugenda zijja tuzijja mu mmwe. You know? Obusiimo bwe tugenda okuwa abalamuzi, bwe tugenda okuwa ba speaker abaawumula ne ba vice president, bwe tugenda okuwa Attorney General, bonna tubujjawo mu mmwe. Omusala baka ba parliament gwe tugenda okweyongeza wano ne sente yingira state house nti buli lunaku esaasanya bilioni 2 zonna tuzijjamu mmwe basuubuzi kakati mugule wa maduuka. This is what they call civil disobedience. Olwaleero ne tubagamba we tuba twasobola okubeera mu COVID ne twateeka mu lockdown almost ya myezi 6. 6 months plus ne batukako okuggalawo bizinensi zaffe and we survived. Naawe olwaleero kiki ekikakasa nti tugenda kusurvive nga tusobola kubeerawo nga bizinensi yo giggaddewo keeyagalire n'odda ewaka n'otuula? Even if it's 1 week, niweba wiiki emu nga mugambye kati industrial revolution ze zino z'amaanyi nnyo. Okiwuliza? Nalabyeyo bannaffe ababugiswa bumwembale nga nze sobola kuggalawo bizinensi yange nkola ya leero, ogenda kutuuka n'eya leero gy'okola nti nkolawo zendya nkola za leero nga nazo tezikyalabika. Eno olwaleero tunuli akasawo ka seminti tukola tuyina minerals zonna ezikola seminti wa
limestone bichi byonna tulina materials ezikola cement naye olwali akasawo ka cement kagenda yingira ebintu aleta kirata nenga nezo kirata nteziwera olwali cement bamwongeddeko omusolo gwa bitaano bitaano naye we are comfortable yeah. We are comfortable eh? Nze ngamba nti olwaleero eno message kano kandibadde kabonero kankukunala nti no government without us ffe babiniko omusolo ogusukkiridde they cannot survive mm. Teri kintu kyogenda kufuna kaweweevu buli kintu kiyita mu kwefiiriza na kwerekereza ndigegeso bulungi olwaleero bannankyukakyuka baganda baffe temuuguka temwesulamu diversion ndaba abaana ku TikTok ebimwatandisa ebyokwerumaluma mwekozemu obukuukuulu. Don't go into diversion. Temwe creating la diversion ni mweke nyini. Olwaleero ensonga eriwo keekeddiimu k'abasuubuzi. Mwakolako zi national shutdown. Okiwuliriza. Abaana bannayuganda ne bazeebalama. Ne kati olwaleero kino ekiriwo kati ye yandibadde ku mimwa gyaffe. Lituongera okusensitizinga bannayuganda okubalaga nti kino kye twali tugezaako okubagamba ku shutdown, economic shutdown, ze tutegeka. Wano we wali omulamu agwammwe muve mukweteeka mu diversion. You know? Ebintu ebimu birekera ba NRM babivuge. Naye mwe mutandika okwekolamu obukuukuulu ate watono yakozebwa atono yakozebwa ati katono yanyapa. No, focus. Tusigale ku mulamwa ensonga eriwo ye y'abasuubuzi. Leka tupushinge message abasomesa nabo bateeke wansi ebikola. Abasawo nabo bateeke wansi ebikola. Abakozi mu mafactory nabo bateeke wansi ebikola. Nfuna bulungi nnyo. Mwaba mobile money, mwabavuzi ba taxi, mwaba boda boda, mwenne ebikola bigende wansi. Nkukakasa eno government teyinza na kusurvivinga. Ni wetu watu 7 tugamba tukikoze 1 week. Message goes. Na wagamba kino tekigenda kwawula wa NRM na wa NUP. Fenna tugenda kusafalinga. Bobi Wine kanywezeeko wabweru. Essente baziteme eziyingira wano. Na wano naffe tuteekebwa embeera. Kubanga wano wetulega bagenda kutusolooza n'enkebuka bigwe tupama. Bagenda mujja ku musolo. Atakuma mbeera bangu.